kalikupeji ex ya Bobby. Yes, kubanga nze chemanyi tesola kateka muano, but it is very very disgusting. Tesola kateka mu olwa community standards. Yeah, baji akugalawo chano. Yes, akatambika no sogo obo sobolo kanonya no kalaba osobolo kanonya naika ka omuku omusajja uno bamujjemu engoye waguru bamutadde mu mitayimbwa gimukutte kitundu kya wano wansi paka wano n'endowooza omuntu yagudde ku mitayimbwa oba ku site gibazimba negimuyitamu negambo oba yafudde genda okwetegereza ng'alinga yasibiddwa mu mitayimbwa omanyi rooftop nga webeera kalinanga tennaggwa kati emitayimbwa gye giba giyitamu egyo ogimanyi egyo kyo kigenda okukolaokwongerako okumaliriza kati bwebamutale negibeera nga gimunyiga muno wakati wano mu bisambi wano n'ekitundu kya wano kyonna kyonna ne balyoka bamukaliga emiggo emiyitirivu okumala eddakiika 5 as per this video nga bamukuba emiggo alajanira bambi bamusonyiwa abeere nga bamusonyiwa okuteeka obuteesi mitayimbwa okwo ne bakusibiramu n'onywera kitegeeza waliwo abakukutte nga babiri oba basatu then n'abanaasika emitayimbwa naye bannaaye waliwo ebintu ebimu nga birina kuba nga byakomwera emirembe gya amini okulabwako bambi bamukuba naye ng'alaja n'erinnya Commander Ivan. Naye kyetusubiddwamu zanero mukiyana oyo atagenda kumpomeramu yali akulaba ku mubaka omukyala mubaka oyo bagamba talisitedde nti emyezi esatu talabikako wadde ku kitebe omubaka w'emityana omukyala ate nga mu ggwanga mwali bani alakulaba nalabyeko ku mutimbagano ng'abaana bamugamba waayi gwe agudde kava kiki yabagambye ati yabagaye munaye nze buli naku mba nfiirwa buli wabeera ebintu ebyo nfiirwa tasigaza wadde muntu mukika sigaza wadde luli nafiirwa embuzi luli kwegamba banaye munansonyi waawo baagala yagambye ati yagambye nze buli wabeera activity eyo mba ntandika okwambala obukondo bwange bwenti ng'essimu evuga nti ofiiriddwa jjajjawo weegundi weekalangala ate oba nkyali awo ku wiiki eddako nti ate ofiiriddwa senga'wo weegundi so bannange akyali ku mulamwa naye afiirwa nfiirwa nnyo ye rizoni gye yawadde omutima guli eyo naye just nfiirwa nnyo banaye munsaasire weyagambye kale olunaku olwaleero singa kibadde kigenda kubeerayo badde njagala ndaba okwekaza kw'abakazi naye teweetaaga kulinda nnyo 21 21 olwo olujja olw'omwezi guno 21 ekijjulo ekijjulo makeke okwebaza okwebaza niba bagenda kwebaza ki kwebaza Katonda okukola ki okukola okubatuusa we batuuse awo tulinze kati kwa 21 okwo okwebuzaabuza kubadde kungi kyo kituufu kiri nti okwebuzaabuza mu nkambi ya Nuupu abantu bangi bakyebuzaabuza naye okusinziira ku bbaluwa wagirabako ebbaluwa eyo ey'oweekitiibwa ebbaluwa y'oweekitiibwa eyo oba nagirabako ennyendo eyita abantu egenda ebbaluwa yaliko ku mutimbagano omugenyi omukulu yamuteekako omugenyi omukulu oba tusuubira busuubizi omugenyi omukulu asuubirwa nga omugenyi omukulu kwegamba olunaku olwo 21 naffe tulwesunga nga mbaga eyo naye tebayinza bisa zange ndambi omanyi webagamba nti nno guno tugwesunga nga mbaga kabulindiridde oba webagamba nti wagenda kubaawo okulya n'okukombesa owaani olwo olunaku tulina okutegeka kamera to get every detail to the detail omanyi bagamba get every detail to the detail buli abadde yeebuzaabuza buli abadde ayambala kubanga waliwo etwali byali byakulonda ki togikwatako ojjukira omukyala maama Mabira we yajjanga asibye akantu akamyufu ku mutwe n'agamba I vote yes ne sipiika kadaga nakola what I vote yes ayambadde kirala ayogera kirala katugenda kulaba ku bantu abamu abayinza okubanga abadde bambadde ovulo
naye ku lunaku olwo bwe tulina okulaba ensiisira we zenkana emyoyo abadde afiirwa ojjukira omanyi ebyokufiirwa ebyo nabyo bisesa ojjukira omubaka nabiira ku ebyo egirimiti baali ku tivi ne ani ono ani ono owa FDC sekuritale genero mafabi nandala mafabi weyamugamba where were you when you were voting Koli? I was sick. Why didn't you die? Njukira nagakakambira omusajja. How can you say such that? How can you wish me to die? I didn't wish you. I'm not asking why you didn't die. Kuolo lunaku anaba yeuza. Koli yagamba munne, why didn't you die? Kati awo ensisira zino okwenkana emyoyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi ate nga ne bei yazo esubukira ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753319M oba 0705979993. Tufunda ku WhatsApp plus 9073682588599. A'udhubillahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp. It is the final channel B in the North. Ngabuli jyo tubeerawo kubeeranga tubawa updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga. Every Tuesday mbeera ne the Juggernaut Wine Frank Balgesa Ntambi in the show gye bayita In Focus with Frank Ntambi. Yes, sir. Sooka obuze kwakola wadda final channel. Abali ku lunaku olwaleero. Yes. Ye uniform empya yabafutu soja. Kino kyambalo kya muganda wange Educated. Educated. Mu bintu ku byantungira. Wiiki ejja nina okuba nekya. Genda ku Atlanta Building opposite ku Patheta Complex omunoonya Educated. Oba ogenda mukubira ku namba y'essimu 0708-6349-93 mugambe. Obuntu buno. Obuntu bwa Juggernaut buno weebo. Juggernaut ankuba ndi mu bivaava ndi mu bitengi. Educated. Kiba kibi nnyo CEO kuba mu bitengi. Osanga e design yo oba gwe jezi. Nganze jezi. Nganzaze okufulumira mu beach we. Definitely. So Educated anamwagala. Educated anamwagala jamusanga okukupa ku Atlanta Building opposite ku Patheta Complex. Ku namba mbadde njogedde 0708-6934-83. Ninga bali ku the final channel nyongedde okuddamu okubala musako nange. Mwabali kubeera nga mutuwagira shows ezibeera kuno. Kyensinga okwagala ku channel eno. Kubeerako ebintu ebimuvinga eggwanga laffe Uganda mu maaso. Tulina baganda baffe abali eyo emitala w'amayanja ababeera nga bakeberakeberako leero batuleetedde ki yatuleetedde ani. Mwabali kubanga mujiwagira era mwongere okuba nga musharinga. Obumu ku bubeerako abantu bategeera ebibeerako nange abansapooti nga wonna wonna wentuula ku shows ez'enjawulo nammwe mwebalire nnyo mwebalire ddala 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 yes okay Almutawa Enterprises Uganda Limited bagamba nti bya real estate byabwe byebakwase basangibwa Nansana nga olaba endagirira awo wansi agala ogende Canada Mulongo William gy'ali akugamba African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience, n'ebirala ebiringa ebyo ku namba esimu eyo gyola mukubiro olabe nagamba gwayagala ogenda mu Ssebutemba guno gwe mwezi gwokka gw'olina okubeera ng'ogoba ku bintu ebyo osobole okubeera nga ddala otambula mu Ssebutemba then era ne nkugamba nti no Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa ensonga bwe ziba nga zikyankalanyeemu omukoonako kasimu n'akuyisaamu atyo edduwa n'obeera ng'osobola okubeera nga ddala otambula bulungi. Tulina ensonga nyingi ezitambula Frank agenda kuba atunnyonnyola ku bintu bye nnakivubo agenda kuba atunnyonnyola ku Masaka agenda kuba atunnyonnyola ku sanctions olwo nakatambi
Katambi chi. Akafurumye kumacha. Akafurumye na kuwa John. Walu wakatambi kenarabi ye. Sajanga mamu utade mitaimba mamu kube migo. Na yezo manye mintuwe bito sibidaba nyera saka mazeko but it was very bad. Yes. Si manye wa ekabade. Na ye. Walu wakansindikideko. Kabat in fact kade kuwa WhatsApp status. Karabi yeko katononyo nengamba sinza kurachi ntuchino kusisukako wano. So, ukategedeko? Kategedeko. Kalo, Jacobo nyonyole guanga. Ni President Museveni yage mwabala base no mani yumu. Mga nyokuwa concentrating ku East African integration. Mwemu jile mesezo genda maso. Embozi ya mani yu Rashfordi. Chichefu na mu East African integration. Sima. Kuwanga? Omuntu tayinza buta concentratinga kuchafuna chichefuna mu East African integration gwe jaga nati osobola okuchimbulira tero okuwuliranga batugamba tuyigulu swahili tujakola trade ne Kenya ne Tanzania chemanye misolo jabo embani nachenjagala njibawa nina kirala chichembetaza simanye munaye President Museveni echo jakuchinyonyola wa jakongera okuchisomesa ako kuba overtime. Ndowooza ekyasooka okubeera ekizibu lwe lulimi oluswahili lwatulemera ddala ngaaba na Uganda kati awo integration nga toyogera lulimi it is very easier to communicate to an American or British than communicating to your neighbor. Kizibuzibu bwe kityo ndowooza ensonga lwaki abantu babifaako nnyo naye tutandikire wa Frank ndowooza tutandikire katambi ako zaneru akatambi akatambi kabaddewa akatambi lunaku olwa unaku olwa Monday doza yesterday kala bikide ku team Sunday was it Sunday jo yabadde Monday lwa kuba twabadde mu kusaba lwa abajulizi let me be gundi nyo one day ago boy kabadde kunaku olwa Sunday akawungezi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakapostinga ku mutimbagano gogwa X naka caption ngana agamba this is what happens when torture and cruel treatment are normalized in a country. Imagine how many Ugandans go through this away from the cameras. We have a duty to redeem our nation from this lawlessness. Boy ngageza ko kugamba anti chiche chibira kali ku page kali ku page X ya Bobby. Yes kubanga nze chemanyi tesola kateka mwano but it is very very disgusting tesola kateka mu olwa community standards ya bajja kugalawo chano yes. Akatambikano so go obosobolo kanonya no kalaba osobolo kanonya naye ka omuku omusajja uno bamujjemu engoye waguru bamutadde mu mitayimbwa je mukutte kitundu kya wano wansi nasosa nendowoza omuntu yagudde kumitayimbo bakusaidi jibazimba neje muyitamu nengambo bayafudde ngendo okwetegereza ngalinge yasibiddwa mu mitayimbwa omanyi rooftop nga webeera kalinanga tennagwa tennagwa kati mitayimbo je jiba jiitamu ejo jemanye ejo nche jigendo kola pira jibagenda okwongera ko kumaliriza kati mwe ba mutalene jibira nga jimunyiga muno wakati wano wansi mu bisambi wano ne kitundu kya wano chonna nibaloka bamukalige emigo emiyitirivu okumalira kika 5 as per this video nga bamukuba emiggo alajanira bambi bamusonyiwa bere nga bamusonyiwa that can't be only one person baba, because okuteeka obutesi mitayimbo okwo ne bakusibiramu n'onywera kitegeeza waliwo abakukutte nga babiri oba basatu then n'abanasika emitayimbwa jiku naye bannaaye waliwo ebintu ebimu nga birina kubanga byakomweri mirembe gya amini okulabwako bambi bamukuba naye nga alaja n'erinnya Commander Ivan ayinza okuba yabadde mubbi kituufu asobola okuba yabadde mubbi era nga yakoze omusango naye gavumenti yakoze omusango my disappointment weri nti akuba ali mu uniform eyeggwanga is that a police uniform kyambalo kya security anyway ekikulu kya byonna tusuubira nti ku mitimbagano kwekali police n'okubeekalabye police zeevaayo nga bataddeyo obutambi bw'abakyala abatulugunya abaana neekola omulimu mulungi nnyo nebakwata nebadde responding positively ku social media so I think police should respond to that nga weze responding ku bulala bwonna kabaddewa kabadde mu ka video kano omuntu yazuminze waggulu wali n'alaga ekisaawe kya ham okitegeera so nga mu distance etaliyewa kyaggwa ekisaawe kyaggwa that is a site gye balinga gye bazimba anti site which is an extension also the ham
Mbundi nga weeri. Okiraba. So it could be nti kabadde ku ham kwenyini ku kisaawe. Enterprise ku gundi ya ham. Location ya ham. Okiraba. Kakati sawa zino. We have to be sure. Yes. Awatawali okizimbe kye bazimba. Nze anyway sinafaayo wa ekabadde. Nfa ku de act. Act eyo teyabadde nungi. Act eyabadde nungi. Naye mukuyisayisa mu comments mbakiteeka nti ono y'omu ku bo be bamukusacyute detail lya ham. Okitegeera. Comments wezira. So era be bamukubakuuma ekisaawe bano. Abakutte oba n'amaduuka ne byonna byonna. So erinnya ham eribanga lirabikiddemu ate nga n'ekisaawe kirabikwamu ekikye. That is already bad PR to ham ng'omuntu ali mu kaweefube essaawa zino okuddamu okwagazisa abantu ekintu ekyali ekyabwe. Okiraba. So egenda ba challenge yamanyi eri ham. But who filmed it yekisooka? I don't know. It could be one of them. Agenda ba challenge. Ebintu ebyo ojukiranga ebintu bya Pretty Nicole. Ndi abaali bamukuba ate be bafiriminga. Because kati eyo ku rooftop. Ate ne video kati nganza amanyi ebya video. Kitegeeze yagikutte yabadde ni yabaali. Of course. Yabadde part of them. Kati what was the message the essence being of sent? Mnozali baade bakasindikira mukama waako. Mkali king. Tomule mutugu cause I'm not sure. But chibade gamba pointi yange. Egena ba challenge ya manye li hamo kusarenda ringo muntono. Yoku ena azako. Ntipa nende sina uchi. Sina uzibu. Nti challenge ya manye ya polisi egena bi ingidamu. Nanti. Polisi zera wabutambi webu tiyo. Nevayo ne reacting. Nanti polisi ugambi egena vayo ni hati webate vdeyo. Because we've seen polisi ngorumu reacting according to interests zayo weziri. Obo chitegele. Kati wede chiri mu public consumption. That's going to be a public outcry. Yes, I'm sure. Abantu abayina vayo nga police, then nono omukyala wa human rights. Juzi yali agoba abantu mu mugulu. Kati omusubirayo okuvaayo nga weyavaayo ddi ku ki? Mariam Wangadia. Kubanga iwa Uganda Human Rights Commission. This is violation of human rights. Nali nyonyola human rights zetulina. Okitegeera, this is one of them. I think the office needs to pick on that. The office of the Uganda Human Rights Commission ye ni sawa. Ekyokubiri Uganda Police. Mu weekend webadde kwatira abaana bakuba abantu emigere. Kakati naye ne kino. Ino kubira nge. Bobo yo mukubi wa migere. Ne siman. Anyway, whatever che yakoze. Kisobola okuba kyabadde kibi. Naye being nti no ali asarendarinze. Mba mwino kosa due process. Mwino kosa. Kuba mumukutte tadduka. Talwana mamu mamaze ne mumuteeka mu mitaima ne mumukwata. Kitegeeza ne wowo badde ng'oli bounce obaani. The right thing to do is to call police to take over the matter. Naye abantu bano balina abaana. Babakola ebintu ebiti. Olina ddayo waka omwana we n'amwaniriza n'amukulisayo ku daddy kulikayo. Balina abakyala. Nagamba mukyala we nno bakola mulimu bwe guti. Balina abazadde. Ng'omuzadde wakeera n'ozaala omwana we n'abeera nga tokyalinga abantu we bati. Baina ababa kwegamba katambi yako tukakwase polisi kyemanyi yakalabye tukaleke kwate tulinacho tusobola saagala nyoko ogera ku kinwa sola kiraga naye mbalaze nti wenkalaga page evaako so bajja kunkuba community guideline gondi but it is a bad na yetu beremu ko ku mutima humanity let us speak humanity let us practice humanity wabera ngono yabadde mubi. Ngesaba zino tufafaganya n'abasajja ababbye eggwanga lyo nayo kwagala kulimalawo. N'ababbi nabo tebalina humanity. Bakuba obutayimbwa, bakuba emigera abakazi mu face. Anti kati gwe banababbi bolabizira kiki yakoze. Anti mulimu nebali ababbi abawagula ababbye eggwanga lirimalawo. Naye nga bakyayina ayina. Bali mu zi sanctions. Tensinga okukakasa. Zi sanction y'enkuba naye ze. Sanction y'enkuba eze. Ate ogimanyi eya wano. Ndowooza tusooke tupowemu. Tuwummulemu kattini. Tukomewo. Katukomewo. Ebyakatambi ako nga poliisi emaze ejja kubikwatako oba human rights. Katusabe eveeyo. Katusabe. Ebenga esobola okugonjoola. Tetusala musango ku oli kiki yabadde akoze. Wabula tugamba conduct eno. Y'omuntu otwalira amateeka kuba ekyo sikutwalira amateeka mu ngalo. Kituufu. Kiba kibi. So tusuubira okuvaayo ne statement ku bitongole kya human rights ne poliisi. But anyway, tugende maaso. Sho ey'okuggulawo ekisaawe. Yes, sebo. What was the turn up? Abantu bagamba teyakoze nga bwe yabadde esuubira. Simanyi abantu baadde balowooza due to the investment, excitement abantu egenda beerawo. Kyakiyinza okuba nga kyalemesezza because sooka ombulire ki ekyabaddeyo.
actually. E chisokera kwa sababu deyo na ndishi wanakulabyo manyinze nkubera ko ali ku status. Yes. Mm. Esonge eno tulina okukwata n'obwegendereza abantu obutategeera bubi. People have been commenting ne bagamba omugagga yabali tabala ssente. Era ssente ze yazijjeeyo, kalikiweta zajjiddwayo, babala ebintu, both side n'amakumi ataano, zakyazi ssente bwezi tibiki. Ekyaddala ayinza okubeera nga yabali tabala ssente za kufunirawo omulundi gumu. This is something eky'okubuildinga for the future. Okusookera ddala okuddamu okukomyawo emmeeme y'abantu abaali batwala Nakivubo Stadium very dear to them. Okusookera ddala aba local football lovers and supporters. Kuba Nakivubo trademark yayo yali ya mupiira. Yali ya mupiira, yes. Ebivvulu byajjangamu once in a while. So tusooka ne tutrace nga tuddayo mu 2013. Wekyazuulwa nti nno ekisaawe ekyo kigenda kuba kigabibwa kigende mu kibaniisenga private public private partnership kiweebwe investor obimanye ebyaliwo political winging erwana kusaidi ya Lukwago obutale butandisa okubanga bwokyebwa abantu nga kwegamba emitima gyabwe gyali gimaze okubanga gikola gikakanyala the making of hamu yeye atandike yeye kisawe atandikira mukusika mugwa mukusika mugwa era hamu tyafuna wo welcome kutake elyo ngoge mazima naye nze kusaidye yange esaba zino statements nali sobola okwogera mu 2017 mu 2024 nje kubanga sizeze muze nyindo kubanga njogera ba establishment already we kolachi weri anyone who has been there yes nga yaliko neri nga olina before and after I'm sure many would go with after kubanga wadde obutale bwaliwo ebisoote byali awo mubye yali awo wogenda in the business sense of the place and development ngeye ekibuga oyinza okugamba you go with after sonzo omukwabo abagamba okay ham thank you so much baduka bakyali awo bagulako nnyo obwambalo barungi yes. abasubuza abakolera so as an investor ham tumuwaki okubira obugalo kuba investment eyo ogirawo nanga weri bali ekisayi bali amaduuka bali abakozi abakolerako bingi emirimu egigabiddwa due development nenamba ekolera mu kifo ekyo yekubisamu emirundi ng'ena compared to before kubanga tikuliko emyaliriro ya more shops luli bwalinga butale era netusaasira abafirwa business mu kaseera ako obutale n'okwokiwa nabo tulina okubanga tuba consideringa naye tuba tugenze ku kino redde ekiriwo kye tugenda kubanga tukyusa finally ekisaawe ne bakitwanjulira business sense yali yajjadda ng'ekisaawe abantu tebagamba kirabika kyabbibwa tekigenda kubanga kiriddawo era amawulire ne gajja ekisaawe tekiriddawo tewali parking tewali biki bingi ebyayogerwa yali last year yalira nga batandika okubanga batulagako ku kyali kiri mu kubeera nga kikola kikolebwa nagendayo ko nga bakyakimaliriza nga tebanateekamu na muddo artificial turf nga tenateekebwamu bazze batulaga progress webateekamu kino nebalaga then fast forward tuba tuli awo ne bagamba final kigenda kuba kikola ki kiggulwawo mu butongole mu kugulawo mu butongole ne bagamba tugenda kuba tuleeta abayimbi kale bateeka ebintu eby'emirundi activities ez'enjawulo one emipiira kuba kya mupiira kitala yali egenda zanya URA exhibition match friendly then later dabbe ya Uganda nga gye tumanyi Express Villa gidabbe nga olaba Madrid Barcelona dabbe yali Express Villa kyosisi egirawa kyosisi yakajja sese si yadda nayo nedabe ya villa next kuva mu atano bajolejo kiwanuka abo eyo ebadde ya amaanyi kati era it was okay katugiteekewo nayo kuba yenereeta abawagizi ezo tima ebiri zisinga abawagizi mu uganda I think abali ndigi na sibanansa nga batakyukakyuka wadde saawa zino kola ya DP mu byabufuzi abo then nagamba ku side ya entertainment kubanga ya hosting anga ebivvulu abakadongo kamu bakaferu wachi kubanga kiramba naye wabula soke tuddeka abasajja bakafeero basebatta bempulira bakasozi abo bosaabalabako Livingstone kasozi bakubanga ekisaawe ekyo ng'omuntu ajja omu nebbandi ye nekijjula kiti baleese namungi w'omuyimbi era okoze bulungi nnyo nosooka noleeta examples ezo kizigenda kunyamba okubuildinga argument yange n'analysis yange abantu obutatu abantu saagala batutegeere bubi but era still
ubogenda kuntegeera bubi kiri ku gwe sigenda kutege sigenda kukaka kutegeera kyengenda kwogera oyogedde n'ogamba nti edda nga omuyimbi omu kafeero ne bandi ye olabe kano bye wakoze bakuyisizaamu kodde gaali today you are so calm sikutegeera but I've been always calm naye leero osusse muganda wange ddayo eri mu ntambi wange I've been always calm matendo ya sebata nga okwata olukoba n'abantu bamugobera abamubira ne bagenda kubaki na kivubo naboga nno muyimbi omu omu awo nituvaawo nitugenda mu era ya radios wesatekeranga ebivulu ebyo radio gye bakolerako simba nitegeka ekigunda ky'omwaka ne kiwuma bwe kiti wansi ne waggulu CBS ngeteka mu ekitobero ekitobero yes ekijula ne radio nubizibate biti zatekeranga I'm not so sure kubalala neze bili zali tuzo bili zaki kuba tegeka nitugenda nitugenda kakati wano msaja ya gambe, you know what? Olava kafero mu ya kubanga. Luachi sikwata. Abayimbi ba Uganda. Almost bona. Nimba sakulisti. Eda mubulangu. Wawuli langa baga manti abayimbi bikumi bibidi mwatanu. Over chikumi. Na wuli langa. Konze chikendo bere. Njachira wida ku TV. Yes. Njasibe la yabairansi ndika gano. Yes, sebo. Kakati, nituga fe. We were so enthusiastic. Chikendo kuhapeninga. Okuta abayimbi ba Uganda almost bonna ababadde bali active. Baba abadde tali active nga era ensi ekimanyi yabadde His Excellency Bobi Wine nti baamugana okubanga bayimba n'ekirala era ne bali tayimba kino kyali badde you understand nti ye roles zaakola ki zakyuka ebintu bya ebirala nnyo so nituga almost kati it is literally nti bakutenda swa Uganda ne bakikola ki Engeri jo samwe chikowe says it all. These things are so evident. Atachi olabo bulunju ato bwe bintu nge bisawe. Olabo moje mutekere bivuru. Erugogo. Oli noita noita stage trace. Stress aba sajja bagezi. Seja ajisamu center wano. Najisa wakati wano naji. Nasoka sala ke kitundu kye kiswa. Weba chinchi na chirekayo. Abantu 13 ne mudiao. Ebifaananyi ne bivuga zi drone ne babisqueezinga we bati ne bayingizaamu ebyababa nabo yali Morgan Heritage ola akakolebwa ennaku zino zaneru abayimbi batereka ebivulu balina ebifaananyi ku Google ne bajjayo ne bagiraagira ne baba abaana ba AI ne bagira ne babateerayo tinakikubye nti kikutte kakati ekisaawe kyonga ekisaawe 20 cap capacity stadium kya mitwalo ebiri naye nga enteekateeka ya mitwalo 3 n'ekitundu tejiwera gisa tuchinu cha mitwali ebiri sawa zino nekibeera nti nno kana natuka yo sawa zali mukaka kirikula dinganda bakafoka gwayo baina chongera yo mubanga ne oti bajongeza yali amkaga mukaga kakaga kati ya msamfu kanana bajongera yo waguru bakora bongera wagu basaja ba engineer ba architects babi mara akati mwana watu nyingira usawa mukaga nze mu executive booth yange ngishaka kino nacho nanchi laba na people mutono Nengamba, debuchari. Tuingira sawa munana. Nga people mutono. Tuingira sawa kumi mpiro kwa gula uwa chitala na URA. Nga people chi? Mutono. People nga mutono. Why was it chitala and URA? Zetimo zisingaba wagizi. What is the value on that? Simanyi. Simanyi kwa tila jebate ikinga. Kakati, mchirasha. Waliwe tundu. Didi saidi zeri jebali. Nenge enu. Wawanini. Ama tute wali uo. Enu muvi VIP. Kinalaba koko mu VIP badira prisons ya band ni bajituza mu VIP prisons band yes ndo zabali bawera ndozanga wanga 80 to 100 okuzibikira ebiki ebibanga abiranga batulamu bali muno okukuba mu kwebiraka zibikira obo ino zibikira zaneru okay obo shitegera tuyingira esawe mu Otugambira nti nobazaneru abazaneru bakasajja abantu abakola every day anyuse kajje mu kisaawe zaneru ibadde abantu baabula okitegeera so ne tuyingira mu bilibili kitundu 3 era still kati kugamba kumetwala ebiri wembera mbazisiza amaaso ganga nyinza okubeera siri accurate naye enzo okubeera nga yafuna ya abantu abatasukka mutwalo yes era sebo mutwalo gw'abantu guba mungi ogamba batasukka
Ojiba giri mitwali ebiri. Ngendayo labe buli video nayo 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 na. Oja kulaba. Video zenalabanga ku TV za neonyisa. And they kept showing the same audience. Yes. Kati kukisawe. Mwonsona yeba tuku stage. Yeshoti yo kaji watuage ya abantu. Kati wadie. Kati nzenga ninda ngo mtu walaba ku TV niti kino chisawe chikubieko. Ninda drone shot ye yu kubwa weti. Ngaleto kubanyo elio. Kubwa mbo weba. Kubwa netambula weti. Nga wala mpira ku Premier League. Ngache ninda. Yes. Yagano kuja. Nga wala kamero wachina. Awa nga waga mbateli bantu. Yes. Yagana. So, ebyaddala technically without any fear of contradiction. Abantu bajjumbira kintu ekyo as expected. Pa. Even the investment. So return on investment yali very minimal. You can't judge a return on investment ko chisawe chigendo pera emyaka mingi. Return on investment of that event. Of the event, okay, yes. okay. Because twa mala weeks singa bidi abamaulire babuli wambo nabonanga abali. Yes, jukiranga ngamba tami nakulabye. Eh, nagenda yoko okumanya bamaulire kya bagenze yo mukateka ki bichiritwe bityo. So yateka mu chingi nyo mumbere eyo and we expected numbers okubiranga nyingi. Okidaba necho gataka abayimbi abanji nti ngolaba waliwo n'omuyimbi omasobola okwefunira abantu abo yeka walalanga tesetese bulungi kubanga nzi kubareji abaya bafuna wali ku kino nze ng'omuntu sagala kiteka kubayimbi nti batayina manyi ng'abantu abalawe bagambye na mungi w'omuyimbi tekino tekiri kubayimbi kiri about kirala tekiri kubayimbi kuba abayimbi katugaze sindi ne shiba batutekera abana erugogo tufune bafuna abantu abali basuka emitwalo egy'ebiri nokweyongerayo. Edi Kenzo Festival yafuna abantu bameka. Wachitegera. So, tekiri kubayimbi nga abadde bagamba nti abayimbi banafu temwajuza na kivugo. It isn't about the artists. It is about other factors. Ekisookera ddala kuzimu factors zenalabye. For a football lover, ngoyagala kumukomyawo mu kisaawe abeere ng'alaba kakongoliro wa Villa ne Express. Tolina nga ordinary because abasinga abaguwagira ba ordinary bakirasha. Emitwalo etaano oba omukanye sente zibeera nyingi. The pricing yatandikira ku sente mmeka? Etaano asookerwako. Munnayuganda asinga oba omugyeko. Owomupiira. Owendongo asobola okukitegeera. Owa concert. Naye ogamba nti kisaawe waliyo omupiira. Omupiira. Ate ordinary si VIP. Ekizike ng'otandikidde ku kizike. Obeera. Oba tokoze pricing nungi. Nungi ku side eyiye. So obeera omweyawuddeko. Given the fact that n'omupiira gwennyini gw'omuyitirako teguli competitive. It is a friendly match. Exhibition match. Samba muko. Had it been Kakunguru Cup final on Villa Express, the other final match in Villa Yokuba Express, Twala. Why was the rush? Kubandaba, Ntisenga Bagaman, nti tulina yo Masaza Cup final, no Linda. Yegenda bawa, Chintu Chachi Genderirwa. Na ye, awo, sijagamba nti nobaya lina rush, just cha playing away chitio. Okay. Kuba buli kimu kibane omugaga abayaba n'obudde wayagala okukoleramu ebintu. Togenda mupapya oba togenda mulwisa. Oyinza mutegeera. Ekizibu ekiriwo kati. Abanaku tutegeerera nnyo abagagga. Kati era tutegeera lwaki kyasa. Pulani. Jofuna tayaba yayimbako. But regardless. Eddembe lye twasigazwa kuba pulani. Kati bwe tugenda ku kya music. Tugambye nti emitwalo etaano okay, someone can pay because they've paid that before. Oba okitegeera. Naye kati nze tambudde mu bivvulu ndabye ebivvulu. Naye ebivvulu byonna n'oligenda ludda wa bitambula n'ebintu bisatu. Ebivvulu omuntu azze okulaba ekivvulu alina okubeera ng'ali hype ng'alina vibe. Ebintu ebireetera vibe ne hypeness tebyaliwo. Bagaana omwenge mu kisaawe. Bagaana omwenge, bagaana n'ebiri ebirala by'otegedde. Kwacho festival. Nayo baganiwa. Sportsman yesebo. Byonna byagaani. Ekisaawe bakigula mu ngeri ya sharia. Sharia. Anti oli haji. Anti haji tukitegeera. Naye tekadde no business. Jogenda okitiraka abantu ab'enjawulo abakozesa ebintu eby'enjawulo. You understand? So nakyo nekimu affecting. Kati n'ekyo sooka olindeko. Kati ekisaawe kya mupiira. Katugeze kiraabu ezo kikozesa bafunye sponsor nayiro. Ate eri haji. Ekivvulu bale ekivvulu. Ekivvulu kiraabu esponsoring. Ebivvulu ebibaddenga waawo byonna tubaye twogerako ebyajjuzanga abantu. Bayinanga ba sponsor. Kangati kagenda kukulya. Bayinanga ba sponsor babeero baani ng'abantu bajja ne bayingira kafeero waabwe ne benywera enguuli yaabwe ne banyumirwa. Kyovola yambo nno eyogundi yabulwako vibrance eyo ng'abantu bonna batudde nga balinga nga bali mu makanisa weebati nga balinga nga bali mu theatre.
Pakira abayimbi bajja abamanya oli ababiranga abasitula abayimbi nga babiri basatu bebe ku Rufik Famai Kaidi Kenzo Alienski we batyo ne basitula situla ku audience ne bana abasooka kusamuna audience yali ngeri na mugongo ali ne na mugongo ne ekuba ku nyimbe ezisitula era David Lutalo yayimba tubongote ebyaddala nga twabongose dda weto okay obochitegeera so you know yali issue emku kuyalemesa ekintu okubeeranga kipiikinga as expect as we would have expected ate naye kati eyo teyali issue kubanga omuntu yategeera atya nti teri bia yamanya nti owaayi wano tewali waddakenge totawaanaobusimubuyiabantu bona bona bagenda mu bivulo kimanyi muntu wabeerawo ttiimu esooka advanced advanced team esookayo neekuba essimu kuba nange kati booth gye nasookamu era bankubiranga amasimu ne mbagamba ha soda ali wano era edisendi teyajja kasani namugamba jenkins wano waliwo soda mwerere ne bagamba ani golumisenjo ki tebalabikakotwali nosooka obba wambako amasimu soda ati amabega temumawo so okay. It also played the part na ye muchinene kuba kati ezo ze minors muchinene I think haji nayogera ko kona ye before nagamba nedda njagala abantu bajji banyumirwe ekisaye mu kuchigula obuli kimu nga bakiraba as is okitegeera bakitegeere as is teyagala batamirire kuli nti mujja tamira muleme nakutegeera nti nno fireworks za kubiye because bitabi ajize bitisa kirwe kiti bachanyizanga fireworks za dakika 15 era yina yina yachi palasonga ayimba tebamulaga bakuba fireworks who does that because fireworks bali wanzo zikubanga tugula okusawe mbazo kuba alesa mukaga nibaloza tuli mu 31st December nibakuba wini nwaji yali ali ku stage nzijukira mukazi wa tujukira wali kalika performance ka sawe ku baganda akataka kunyumira wini nwaji yajja late bushindo namuga genda namugobaga bamugoba kuitana fair genda chikasa kuchida backstage na chilinda paka saba zacho mukaga chiba chimba ku 55 muta 58 karo kasita yaita nwaji nwaji abanye 58 olimba aruli wakati fireworks nezikuba nasura omanyi nasura parasona ajiwa najikwata parasa abayimba nezikuba kubaida chikanga bakuba nyimba za paraso biringa zona zili mu fireworks ni ngamba ni ali ku fireworks simanyi nange yachiriko na ye sija ba mukubi wa plan omugaga bato oyayagala omugaga oyayagala okay yes nemba de gama muchinene it's like the bigger picture ham nze musanyukirako for that akitaddewo tubali tutulakinga ebisaawe mu Uganda okitegeera nakivu waffe yali atwanguyira nnyo accessibility abavudde mubitundu ebyenjawulo kakati awo for that tuba tumukongulajuleti nga bivulu olugogo oyo agenda essaawa yonna ku mu renovation nakivu wajja beera wana bamwewulidde mugende mwamuwulire wolaba grand opening yekyo ekisaawe ne grand opening ya Nambole kuba nayo waliyo what did Nambole do right kuba Nambole nzijukira abantu bayombera ne ku tiketi Nambole yakola ekintu kimu yateekawo omupiira ogulina okubaawo yes it was Villa ne KCC a competitive match a run to the title gwali mupiira kati kino ekyaffe kyabadde kibuzaabuza owomupiira yenyini yagamba nina wide bali ngaabayimbi 15 kati nze owomupiira then ate owomuziki ate mpulira waliyo kitala URA ate nze siwagira mupiira kati ngaabakazi okitegeera so it was confucius kokwabi confusing ate baliyo ekigo kya ggolola okitegeera kati omuntu nagamba anyway nabitegeera naye bali balina kintu ekyo kimu kiba branding mupiira gwa Villa ne X ne KCC era nekijjula okay yes so ensobi yali mu marketing sijajiita nsobi omugaga bato yayagala buli kima kisampolingeko nti we can play football we can host a match we can play basketball we can play netball we can have boxing we can have kickboxing this is my package as ham na Chivubo stadium so he wanted to present a package as is biche bisobola okubeera nga bibeera muki putting the Chivulu and opening aside kyemanyi you took a keen eye yes biche biyinza okolebwa mu kisaawe ekyo ebyaddala nga bikolebwayo yes ekisooka it is very unfortunate for the money invested in Chivubo stadium primarily for hosting matches it cannot host it cannot host matches ezili ku mutindo ogwa FIFA organized matches that stadium is in category 4 category 4 requirements zazo zezino olina okubeera category 4 zeze bibye bisaawe ebisobola okuhostinga bino wammanga omupiira gwa FIFA ogw'ensi
tino Uganda versus Algeria, Uganda versus whichever, emipira ya CAF Champions League. Etesola kubera ngeji hostinga, emipira ole mpira eje jili ku standard ya waguru ennyo. Tesobola kubera. Jitalikira ku 35 and above capacity okutuza. Okitegeera. Ekyo kubiri ekisayo wansi tekina bacha kapeti. Kina bacha muddo. FIFA ekyo mu category 4 ekyo kusatu tekina training ground mu category 4 requirement ekisawe ekibeera wawo wali no about training ground wali weru nga ona banambole meters entonotono atenga nayo ene miteko jayo sikutekawo butesi wano vila paka nga we kali mu bubibwako kabere wali bitala biki ekyo kuna parking parking nayo yali emku issues for safety measures just in case of biki stampede bingi amakubo oshiraba so unlikely to sola kwela ngat hosting ami pirejo but we can host a year ebika bika bya baganda masaza kapu mipira ja liji mipira ja abachara jina jitandikirwako preliminary rounds it can host okay kusaidi ya entertainment it can host ekevoro cricket over osolo jitwala wali osolo jitwala wali provided haja kirizo mwenge nti gujja kujja haja jamala kirize business wise e business wa jamala kirize haji wanaba kiriza abebivulu bagenda kuba babitwala yo nabo wabera walonje kubivulu buli muyimbi eyepikira okutwala abantu ena chivubo making a sure we siga people to people waliwo okulabisa waliwo okulabisa teri kubizibikiza bibange sibya cricket over kuzibikira cricket over manyo bagamba aba ordinary mugende muyingire mu VIP musembere ko maso ebifana nchikolechi kinyome Senera yemu ekirala kye nyine bazaham. Yabade security. Security jukira haka nezimu ku factors ezaga na abantu okujjandoza mu bungi bali batide. For the security nga womanyi na kivuwo weri eno kisenyi bayaye biki but kufa abaliyo ham provided better security. Nti buli wali oyita atandewa abantu. I'm told ku ham weyo no even on any other day. Teriyo wado okusala ensawo. Kiyakola ham ham yamanya oba okusinzira kuba bimanyi bamuleetera kino tulya buuliza mu soshua bamuleetera ba gang leaders n'abalabamu n'abagamba ngi nakuzo mwezi wote mujja kukola let me compensate you with this okitegeera kugamba abaana nabiranga bali ku Holland in fact abamu ne bayamba kono providing a security kya security yambi ya kiyamba haji haji awotukwebaza okay ekisawe ekyo muna Uganda yenna kyewulira osobolo gena nalabako basket boys a basketball court yes it is can there. It be used in our by IMCA in a space or just here it can be it can be. Yes okay so musobolo gena ne mukozese kisawe ebisigadde ne tubirabire yo mas yes tweyongere wa tugende masaka tugende ke masaka e masaka yo walese ebizibu bingi sebo e masaka olwalero senga tulimiti yana yes sebo kwafe twali masaka yes sebo nakuleka kuoru nakoleka nali naino genda omaitira nyo gende ewa emukungo kola sho koro nakoleka ni wagenda nani koro nagenda zene turesi wange ne ali okay faruka ali yes tugenda tulabe kye kigenda maso naye masaka eyo ensonga za tambula nga bwe za tambula ensiyo nabwe emanyi nga bwe zasubira of course zasukawo zasukanawo zasukawo kwa kula shofe na wano ne tu we anticipated what will happen ni tuzo nakatambika koka class captain class teacher numbers tubuza nyabonna and our anticipation was buja kugwa mukaga kubwere era we gwagwa 10 kubwere 10 kubwere teri kwa kati ngewe walaba echali e masaka yesebo soko bantu bamenyeremu nga gwe kye walaba nga asigadde eno ku mutimba gano ekyali e masaka nga statement kigwe gye wafuna nga ntambi ekisooka statement emu ku zenafuna tosobola ku you cannot antagonize omukisa gw'omuntu obuganzi bwa the honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu buli unstoppable nga Incredible Hulk otandise buli unstoppable nga engineer train obwagazino n'okwagalwa okwo inti nno olaba trails zino tutandikire kuyeeka muli obaali bagoba abantu abo temusukka bridge
nibaddayo tiyagasi naajirawo the honorable n'abantu be nibasukkawo nibasanga ate abantu abalala bali abalinze maaso. You understand? Genda ku Parisa, genda wano mukono. Bona bona abagenzi basangawo emisanvu gya polisi naye abantu basigala bakyayagala bakyayaayaana. Kunaku lwe Masaka lwennyini nnyini. Baba batuuka okuyita mu kibuga kyennyini nnyini ekikulu. Naye abagamba nedda tekijja kusoboka. Tiyagasi n'avaayo. Naye abayiseeyo mu byalo we batyo naye ng'abantu bagamba ffe ono this is our generation leader. Ekigere kye waakijja we tukizza, waakijja we tukizza, waakijja we tukizza. Nti amidst of okwagala to antagonize mu Luganda kyekyo, okutaataaganya, abantu baasigala bagamba ffe ebyaddala, kagwake kagutonye, katulinye maggwa, katulinye mu lunyata, the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, waagenda we tugenda, waali we tubeera, kyayogera kye tuechoinga. Ekyo nno kyali kya kusomoza kya maanyi nnyo eri omubaka Abedi Bwanika, to be specific. Mu kuziika mugenzi Pascal Mukama Moyo Gaga omuze mirembe. He proclaimed n'agamba, ife tusazeewo okuva n'olunaku olwaleero tetugenda kwaniriza NUP mu kibuga Masaka. Nitugamba mukulu ngaanyi n'amaanyi nga yogeza amaanyi mangi. N'agoba n'ovulo. N'agoba n'ovulo tezigenda kubeera nga zidda. But on that day ku Friday the wall of Masaka was painted red. Wali oyinza okulowooza tuli North London. London Arsenal. Ngewangudde ekikopo ngeri painted ki? Ngeri painted red. So nekibeera nga kyakusomoza kyamaanyi nti abasajja babalumba on their own backyard ne bakubirayo goolo mukaaga. Gundi kiyatukola jukira manisi yatukuba goolo mukaaga. Nebakubanga. Old Trafford. Kujjako mwamenya ekyo bakubanga kati. Kati n'obugikubanga. Ne bali abasajja babakuba mukaaga kubwerere mu backyard yewaabwe Masaka. Ate nga mwoyo wiiki yennyini bagezaako okuteekawo obubinja obw'enjawulo. Akamu akali akabodaboda akagamba ffe tugenda bakkiriza kuyita Lwera. Nakawulirako waliwo ne DP Buroko nayo neyeekutulako all in preparation. Ne wabeerawo n'okutegekayo oba emipiira gwa sazo oba gwaki. Gyali misinde. Baateekayo activity okuyita abantu. Kwagala okusonda ssente z'ekisaawe kyekyabuddu I think. Kakati n'ekyokusatu. Okumanya amaanyi gano gabeera maanyi. Ojjukira abamawulire be twayogerako abamawulire. Abagamba bataddewo kikookolo. Obutaddamu kwogera ku NUP bikoze bitya. Tuba tuli awo ng'amaanyi gasusse obungi. Ekikookolo nati ne baziggyako ne bagamba bannange. Ne bajjako nati. Nati zaali zaakwebuzaabuza kuba abagamba baleeta akatambi. Kaabula. Kaabula nange nakigamba. Ne bagamba naffe nati tuziggyeko bannange tuna lipootingira ky'abantu. Kyekino ekiriko okiraba muzimu ku statements Robert Kyagulanyi Ssentamu his excellences ze yakola zina noti nze wano ku paddy yange yayogera n'agamba kino njagala kiwulirize bulungi tulesi muteeke mu kamera tukiwulire era kyandinnyambe nnyo singa onoobuvuunula Dear children of Buganda abaana ba Buganda your enemy are not the Mengo officials omulabe wamwe si abakungu waba ekitiibwa bw'Emengo. It is Museveni. President Museveni ye mulabe wamu. He is the one that has got you into the situation. Yabatadde mu mbeera eno gye mulimu. He has destroyed our health sector. Ayonoonye ebyobulamu. To the extent that we cannot even treat our king from our own country. Tetukyasobola n'okujjanjabira kabaka waffe mu nsi yaffe. He is an enemy. Ye mulabe waffe. N'ayogera ekyokubiri. They tried to kill me in Arua, but God protected me. They brought off many people, including our friends. That did not work. Then they started on a propaganda campaign. They said you people came out just to see an artist. But you told them it is your pain which is bringing you out. They said we are a project of the West, and you told them if the West will support us to get rid of our oppressors. They said, so be it. They've called us homosexuals. But we are seers. They said we are a Baganda party. Bagambye ekibiina kyaffe kya Baganda. Then they said we are against the kingdom of Buganda. Ne bamala ne bali ebigambo ne bagamba ate kati tulwanyisa Buganda. Even when I am Omubanda wa Kabaka.
They have used many media houses to attack us and our struggle. Bako seze mikutu ya maori de minji, okurumba nupu, nechigenderirwa. Nokuguba kwa fe. Every evening you'll find radio and TV shows organized to demonize NUP. Boli lwagulonga lunorola bila eno show eri ku mainstream waliyo radio nyinji nyone TV ezitadeko programs ezikuba NUP ne People Power. Yet the same people often deny us the opportunity to be on the same radios and TVs. Chokanga tebatu yita ku radio ezo ne TV including our own CBS. Ngana nsoga je mwamanya yake ya CBS yaba kungu. But whatever they have done, they are not succeeding. They are surprised that everywhere we go, tens of thousands come out and receive us. They are stuck. We are winning because ours is a cause for freedom and we shall stand on the truth. Nupwe wangula kubanga. Ensonga ze baliko za kulwalina dembe lyabwe ate na mazima. Ebisagala biddam. I don't want to repeat that. Nchonja chogede. I've said that. Echo gwa chogede. Bili wadde ya president. Yes. Ya byogede. Byayogera. Byayogera. Ensonga y'omulabe waffe omukulu olw'omutuufu amubagambye. Ensonga za media houses buli lwaggulo ezikyaza abantu ab'enjawulo nabira nga bali mu kuba NUP. Ati ne zidinayi nga NUP okufuna representation ogenda okubanga zewozaako. Omuli neye wammwe yaffe y'obujjajja zaneru giwawulirizanga okuva mu 1998. Twagiwulira. Paka omusajja we yagamba mubuuze Katikkiro. Omusajja n'agisuula wa n'agamba bannaye. Ubeera mediga nze abuuza. Lwaki temwagala kukyaza mwana waffe Robert Kyagulanyi? Bannaye nze njagala okumukyaza. Naye. Kati gwe buuza nze kambeere medi gwe buuza. Nande oli yali kojja omugezi. Gwe beera kojja omugezi. Nze medi. Medi va wano. Medi vano. Tokirisibwa. Tokenda mukulembeze. Lwaki temukyaza mukulembeze? Radio yange. Radio yani sikwa kuza program. Buza mayiga. Radio yange. Buza mayiga. Bayeko ndio mugezi sewo yali. Nayo baga kukwatide tayi kutake gwira. Radio doza gamba mpende banaye. Omanyi wobera oli waka. Ogamba nafuda abananwalirirako. Nayo mwana amuteka ke gari ngala wadda. Awedde. So Masaka mune bwatyo ensonga omukulu yasije bulungi nyo nasitegeza banna Masaka. So Masaka question has been answered. It was answered. Sure. Yes, it was much answered. Era waliwo omukulu yayogedde ku mukaga awo. Nagamba mugenda mutye Masaka naga amaanyi gonna yeti Masaka ya opposition. I don't oba tebagoberera bya bufuzi yali ayagala agendayo bati nti yandigenze ewala Masaka wedde opposition nanti nga ogwenjogerako mumanyi naawe nanti mba njagala kugamba ebye Masaka nalabye olwana ne mukwano gwo John Ssegawa saalwanye naye mwalwanye mu ngerekicyo debate tanazza wawadde ndowooza ye nabadde ndowooza yange era njagala tuze era wabazze wendi atuule wano John Ssegawa, I respect him very much. I also respected him. Can you take him past tense? Yes. Don't you respect him? Such a respecting intellectual gundiye. Waberanga aju inze watu. You cannot aju. John Ssegawa ya gambi echi. John Ssegawa ya gambi enti echi. Chetu nyonyo de chari ya Masaka. Mwari bagenda kushutinga documentary. Just there is nothing. Chiliyao chako, ugeru wako, yate muli makuru. Yewa documentaries. Just wakwata nafuna mukisa. Kuba ye wabintuwe ya kini. Chicha taina. Taina kamera tuzimuwe. Akwewe documentary gendeli nominating ibo. Documentary kandoli ndoli. Kandoli ndoli ya kasa ulo genda. Nekabisa na mu African Magic Movies. Manye bichi. Netula hawa. Wachitegi. Wachi badenga manti mtuali ya mu past. John Ssegawa. Ndiwashi respect mbadde njimuwa. Yomu kuba ntunze mbadde ndabye abavudde okukozesa art to express political views. Praise za nyi stage praise za directing zelinji. Neche omanyi omuntu wakole statement oba ayogera ekintu. Oluso otunulako emabegawe.
because statement yezo nzirabyeko ku mutimbagano nga zitambula ngira abantu bali bobi John Segawa but John Segawa namulaba konga everyone ashani ze Bobby Wine mu industry ye nabera na ye paka nakola gwali muzanyo kyogo golden calabash ku national theater yes eh what happened to him then something happened what happened mpuga happened yes era wali one mukwanu kwange era ali mawulire na era mpuga happened to him era azanyo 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 na mwana obukuru yagende bakatikwe na mwana obukuru So it is the Mpuga question. It is a yes. Eyayogeza John Segawa bino. Yes. Tateking a defeat bulungi. Tajikiriza. Kubange is a bad loser. Kola ya Jose Mourinho. Okay. So ebyo tujja biwulira kyemanyi bita. Sanctions. Muluganda mpozi zekinati. Owe mvumbo. Envumbo. Envumbo ziteekebwa kubanga. Nenati era kyonna kikola. America nga tevaayo. Ngekasuka nati. Waliwo empya ze yakasuka naye ate erina ne zeyayongerako ng'olwedde oli alina ez'Abungereza ne bamwongerako enati enda kwegamba awo we tuli. Yes. Ekisooka nze nali sikyewuunya ate nera zikyajja. Sanctions. Why? Obeera nga oli ggwanga lye bayita Uganda. Of course Uganda is a sovereign state twetwala. But we are not mu kwetwala kwaffe. We failed to be independent mu bintu ebisinga. We are still dependent on western powers ezo ne agencies ez'enjawulo. Twogera ku ggwanga Uganda nga budget yaffe ey'omwaka financial year egenda okubeera ng'ebalwabalwamu ng'ebitundu nga 70%. Bina kubeera biri facilitated by external sources nadala eziva mu western world okiraba ebiseera ebisinga mba mugenda kugendera awo it is a give and take nti tubawa kino mutuwa kino give and take ino kubanga olina kyowaayo nekibanga kireesa obuzibu nti bali bannaffe abo lwaki baslapinga those sanctions bakimanyi kuba sanctions gye ziva negye zigenda ow'amaanyi ya sanctioning omunafu gw'omunafu tolina kyogenda kuba kuw'amaanyi kubanga bakwata bakuluma kati gwe Uganda olina sanctioninga Southern Sudan ezo wezityo kanom sanction ze Burundi bakiki betaaga wano naye kati gwe eriyo betaaka ebintu bingi sente weziba zivudde wano ozoleza eyo waabwe olumu oba olwadde ogenda waabwe okiraba abaana bo oyagala basomera eri bingi kati ez'ennaku zino baziyita smart sanctions smart sanctions zezitya ze zigenda kuba individuals zibe nyininyini abakoze ebikolobero ebyo ezedda zagendanga ku nsi nti Uganda baitadeko gundi wekiti gundi bakiti kati zakyuka era mu 2022 bato yako sanctions Abel Kandiho abato yako n'oli omulala kugundi ze bakola mu kalulu kakati bandi badde basitaya ku UPDF ng'ekitongole oba Uganda Police ng'ekitongole kyonna ne kati zigenda kuba individuals so ne mu kino ba individuals abalabika nga balina emba ze bakuttemu zezagendako bali bonna bonna aba UK be yawa USA kyekoze ekyenjawulo yagambye kati yukko manki tuba tukola ne bana abantu baabwe their spouses communion sanctions they are sexually transmitted sanctions bakati musajja wange Hashim zamutwaliddemu Magogo Haji Engineer era if I'm to center on Magogo kibi nnyo kitya United States of America etegeka World Cup 2026 alongside Canada alongside Mexico if USA slaps sanctions on you I'm not so sure Canada yebera until you go to Canada or go to Mexico you can't mumbere iyo ekyokubiri ba partners ba bomupira ngaddala FIFA abayamba eyo emanya okuyingira mu FIFA abayambira ddala okubeera tino sende zituuka mu project seza FIFA n'ezaaki bakozesa dola kakati muzimu nekwebyo byonna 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 no transacting a business with Magogo dola issue ino okubeerawo he cannot yewe zimukoseze nnyo musajja watu ndiolwa office ere ya FIFA yes subscribing aku FIFA yes. Arenga FIFA ne juzi changes zize mu FIFA ina partner wayo wa amanyi waita visa oyo visa wa America kakati osubide FIFA
ayirekenga magogo agenda kole activation zimuse endala weda sinachitegera eh magogo zimuocha zimuocheza dala simuocha ere sawa zinutwagala kweta George Semogereti kwaka tifili tugenda kufiri wanga Uganda ate vice talina vice president asobola kola business ya fufa fitwagala George Semogereti former captain wa Uganda Cranes ajachi kuwate kubanga singa magogo avuvuba nalemerako tugenda kuluzinga out fenga football fraternity ba partners ba faba de batiro kutuwa sente zo mwaka tugenda tukole ndi bajja kuwa bazi wafufa si magogo kali anata yako mukono awona tuli mukatu era muganda afe muganda afe magogo kikana akaseera si muvubi amayezi bazi mulumanyo abasajja bo sibasiru Sanction is bagenda zikuteeka kuba bamanyi bagenda kuba bamanyi ezigenda kukwatira era bino byemudda mune mwekaza no me I don't have even a cut in UK yo waye ne baluwa yavayawo nga president agamba bamugambye ku nyonga kyaggwa kitya kapego bammese tebinaba kugwa okay naye basinkana ebyaliyo we don't know naye abagatambuliza mu basa bagamba sawa yonna owandirabanga vice akutemu tekiibe kizibu nnyo supiika okufuna ekizanje ekyokubiri because how do you be a speaker when you can't go to America and UK? And UK. I think nindalazitenga. How do you have something? Chibena kubira chizivu. Yeah, karudu wako kajia kuba kazivu. Ayuzo kuba anga just serving ako tamu emu. Ayuzo serving eno. Tuntaki taso la muva amu kaseira kano. Agenda kupasa vya ringa na yagume. Ni wali ya wadako wagendo. Wali ya wadako wafuta karudu. Wajia kuba wako kudia no kombe so wani. Nechibelechi akuiga. If your local tribunals can't try you, others will try you. That is why I see the matrix. Yes. Okubeeranga zijja kubeeranga zeta agisa mukulonda supika. Chechirigundi kyagambye Robert Chagulanyi Center mu the honorable we yagambira banna Masaka we bagamba mpunno. Tusosowa zanyo western powers and okubeeranga batulwanira ke entalo so be it. Beeranga bagenda kutuya ku bintu ebimu. Ntino wane mugwangi lya Uganda. Abatwalibwanga ababbi kamba teke mu bukomera. Tribunal ziganyo kubanga zibakolako. Bibongere ebifo buli ssaawa kati kuba olina kikolera ku kitya wano naye oli yewajja n'abako kyamukolako era ogamba weewaawo tezifudda dda na lusoggo olwaleero n'okutegeeza emitiyana what happened is ku lunaku olwokutaano mukugenda e Masaka unfortunately a tragic incident happened where an accident occurred and three people claimed their lives. The accident claimed lives of three people. Yes. Wechabeerawo. Abaali bayagaliza Dembas. Tubagala yasudde. Yabasuulira. Babulijjo baali banoonya wa olayinza okubanga bakwatira NUP like where they can sabotage NUP activities. So that came Uganda police. Ne bagamba ha kubanga ebyaddala zino nza kigamba. It is NUP network here. It is so threatening. Abantu bayitirivu nyo. Kati ugamba bane tugenda kukolera tya basajja bano. Kati olinafunayo akantu kujja okwekwasizaako. So accident we happening, police nekekwasa as if it was the first accident to happen in the history of Uganda. We've seen so many accidents that are claiming people's lives, but life has moved on as it would have moved. Okiraba? Mukaulu kenyini nyini oli omwana yafachi yali senteza tibagamba munoka ya police yimusegao eranga bava Masaka but police yalekera okukola emirimu gyayo tiyalekerao isawo tulaba companies ezenja ulu bus companies zani sija zogera manya abantu ne bafa ninga igudde ku accident abantu ne bafa had they by booking license sija abantu bagena kudamu kubanga bakola an accident is an accident. It happens nga tojina akochi control ebiri baddewo tekigana bulamu kutambulanga bina kubelanga butambula ndali gwanga kuitwala mu maso okiraba so police nebelanga yagamba yavayo nekula statement negamba eyimiriza era negamba nti singa kakutanda nekakutantala neweyunga mu procession eyo ayogenda bajja kuteka kirinyali erinyo eryanyi lyawe bajja baba bali kuteka ko but kyenayagadde ku NUP mukana akaseera kenyini nyini era as expected
Nibagamba, you know what? Leka to postponing a trek. Tubere nti no tu na kuwalira wamu families zine zaviriddwa ka abantu baabwe mu wiki eno yennyini nnyini. Okiraba tebakikoze because police yagambye mbu they are going to be illegal no. Kubiteeka litaputa otherwise. But bakikoze okwagala okubeera nti no they are human eri abantu wana families zile zaafirwa abantu. Okay. Naye kyetusubiddwa mu zanero. Mukiyana oyo adagenda kumpomeramu. Yali akulaba ku mubaka omukyala. Mubaka oyo bagamba tali sitedde. Nti emyezi esatu talabikako wadde ku kitebe. Omubaka w'emityana omukyala. Ate nga mu ggwanga mwali. Mbadde yalakulaba. Nalabyeko ku mutimbagano ng'abaana bamugamba. Why? Gwe agudde kava kiki yabagambye ati. Yabagaye munnayinza buli nnaku mba nfiirwa. Buli wabeera ebintu ebyo nfiirwa. Sasigaza wadde muntu mukika. Sigaza wadde lulina fiirwa embuzi luli. Kale kwe gamba bana munansonyi wao. Bagala yagambye ati. Yagambye. Nze buli wabeera activity eyo. Mba ntandika okwambala obukondo bwange bwenti. Ng'essimu evuga nti ofiiriddwa jjajjawo weegunde weekalangala ate oba nkyali awo ku wiiki eddako nti ate ofiiriddwa senga awo weegundi so bannange akyali ku mulamwa naye afiirwa nfiirwafiirwa nnyo yarizoni gye yawadde omutima guli eyo naye just nfiirwafiirwa nnyo banaye munsaasire we yagambye kale olunaku olwaleero singa kibadde kigenda kubeerayo mbadde njagala ndaba okwekaza kw'abakazi naye teweetaaga kulinda nnyo abiri mu lumu abiri mu lumu olwo olujja olw'omwezi guno abiri mu lumu ekijjulo ekijjulo makeke okwebaza okwebaza niba bagenda kwebaza ki kwebaza katonda okukola ki okukola okubatuusa we batuuse awo tulinze kati ku abiri mu lumu okwo okwebuzaabuza kubadde kungi kyekituufu kiri nti okwebuzaabuza mu nkambi ya Nuupu abantu bangi bakyebuzaabuza naye okusinziira ku bbaluwa wagirabako ebbaluwa eyo ey'oweekitiibwa ebbaluwa y'oweekitiibwa eyo oba nagirabakowenyendo eyita abantu eyita abantu egenda ebbaluwa yaliko ku mutimbagano omugenyi omukulu yamuteekako omugenyi omukulu oba tusuubira busuubizi omugenyi omukulu asuubirwa asuubirwa ng'omugenyi omukulu kwegamba olunaku olwo abiri mu lumu tulwesunga nga mbaga eyo naye tubanyiza bisa zange ndambi omanyi webagamba nti nno guno tugwesunga nga mbaga kabulindiridde oba webagamba nti wagenda kubaawo okulya n'okukombesa owaayi olwo olunaku tulina okutegeka kamera to get every detail to the detail omanyi webagamba get every detail to the detail buli abadde yeebuzaabuza buli abadde ayambala kubanga waliwe twali byali byakulonda ki togikwatako ojjukira omukyala mama mabira we yajja ng'asibye akantu akamyufu ku mutwe n'agamba I vote yes ne sipiika kadaga nakola what I vote yes ayambadde kirala ayogera kirala katugenda kulaba ku bantu abamu abayinza okubanga abadde bambadde ovulo naye ku lunaku olwo bwe tulina okulaba ensiisira we zenkana emyoyo abadde afiirwa ojjukira omanyi ebyokufiirwa ebyo nabyo bisesa ojjukira omubaka nabiira ku ebyo egiri miti baali ku tv ne ani ono ani ono owa FDC sekuritale genero mafaabi nandala mafaabi weyamugamba weyaweyayowani wavoti koli I was sick why didn't you die nzijukira nagakakambira omusajja oyo How can you wish me to die? I didn't wish you. I'm not asking why you didn't die. Kuwona olunaku anaba yeebuza. Kuwona yagamba munne why didn't you die? Kati awo ensiisira zirina okwenkana emyoyo. Nga tuvuddeyo eyo njagala tutuuke Namugongo. Olunaku lwajjo pulezidenti. Kati nfunyeemu obuzibu olunaku lwajjo
resident Yoweri Museveni yabadde na mugongo nagamba yeunya abantu abatali ku East African Integration olunaku olwo lwennyini nesirabayo president kuba ku mulundi guli yaliyo nebayogera erinnya lye enkuba netonya tukola show wano yakugamba tundo president Bobi Wine ainaba gods musanvu abe Greek abamutambulirako ba Poseidon abasitoni nimba kunyonyura ku mulundi guno twabaddeyo nkuba tayabaddeyo naye wabaddeyo president yagambidde nti temuli ku East African Integration bwe mulaba Kenya Burundi Congo muli mukula mani yase muli kweri onde guard agukubye kuba n'omwana yayimba su omubiri gogo chakanya ogunyenyanga ogusasa nyanga onde guard oyo mwana akapeka akubaraka yes kuzo Museveni yatugambi you young people vunira abantu hana tuli kwete kekira kuzimba church story kubange ngiri jonzi vunuza okay tandika. You young people spend so much time watching European football. Mwabavubuka abato mono nobudde bunji ngamula bo mpira gwa bazungu. You don't bother with what is soma bulungi. Soma bulungi. You don't bother with what is happening in Africa. Temufayo kubiche ebigenda maso mu Africa. Somebody asked me once, "What wo muntu eyambuzo omulundi gumu? What football club do I support?" O wakira kirabu che yomupira. I said kirabu. Ne unya kirabu. Aye. Mbiyo ni Museveni, I was a footballer myself. He's a president Museveni, nani musambi wa mupira kenyini. If I want football, I play, I don't watch. Wawaya gala mupira. Alino kukuzanya. Tagula mamulavi. The African youth totally diverted. Wafirika. Abavubuka ba eso koleke chogamba ye bwetu batula bumbire chiroto na Champions League yeta jiteka kaga makagende wabwe agira mbugolo butono mbugolo butono ndakukuba ata masaja ze gaba ku state house aho badoga ma African the African youth totally diverted abavubuka bamusayi muto ba Africa mwachuka nyo. You don't hear them talk about the integration of Africa tetuba ulira mwogera kukwegata ku Africa. Era kakana kafananyi yali akuba kona nga ine nkofira ye. Ye wabayagala. Yali akube kona. Nako koleke nayo. Kalanga bana yo doka. Yali akube kona. Naye nga ine nkofira ye. Yali chagambe. Yo bayagala mupira. It doesn't watch. Yazanyirawo. Ateka new vision nikasindikire katekeo. Naye tamanyi mateka gami jozi. Alinga Edgar Davids. Kira wikachikirizibwa kubanga waliwo n'abasambi kati nga oli yali Peter Cech yayambalanga kerement. Kati ye wakyo Omuganda enkofiira. Lwaki oba Omuganda? Yasooka okizuula. Pulezidenti Museveni discovered nti osobola osamba omupiira ng'olina ebigendera. Waliwo ani oli ye Insemieni yayambala akantu kano. Osemeni Osemeni gwe yagala okugula. Batuyambe. Chelsea, Omuganda Chelsea jamu mutwale. Victor Osimhen. Osimhen naye ayambala akakokolo ke. Edgar Davids yayambalanga. Ekigundu kya galubindi bwe kitiki. Bigalubindi bya World. Chelsea President Museveni yali asosamba omupiira n'enkofiira. Yes. Nze mbadde nsesamba, mbadde nfuse museka butamanya. Era. So, ekisokera ddala, I think President Yoweri Kaguta Museveni ayinza okubanga tamanyi lwaki tuwagira emipiira gya Bulaaya. Okuwagira ekintu n'okyagala nakira ku mutima ndowooza kisukkako ku bintu nti no bakukaka buba bwagazi buba bwagazi buba bwagazi naye obwagazi obwo bujja butya zanneru abeere ng'ayagala nnyo okulaba Arsenal ng'ayinza obutabeera na the same love genda kulaba AC Milan Express bali abasajja babuildinga ekintu kyabwe ne bakipakaginga ne bakibrandinga ne bakinyumisa ne bakitunda culture nebuna ensi yonna. I think we just lost it somewhere. Let me not talk about Africa. Let me talk about Uganda. We lost it somewhere. Kubasajja ngaba Jackson Mayanja, Mia Mia, Andrew Fimbo Mikasa, Sam Simba, Majidu Musisi. Majidu Musisi. Hype eyo eyaliwo then. Ngoluulira omuntu n'ogamba nti waliwo musambi Ibrahim Sekaja. Yeah. Bobua. Those are the last popular players were those. Yeah. Obua, I think, was. Obua. Naye kati nsonyinza okumbuuza musambi ki ali mu ligi ya Uganda owettabu. Nga nkugamba Alpha Theory. Akuba Chenga asala
Mpira agumanya ebyaddala. Ate abamutabani wo. Jemba denjaga nokugamba. Sicha yagala kuogera ku nsonge ezo. Mulungi. Kwasyonde twasemba yokola. Ana kabe mulungi. Amulungi. Sicha lewali njja mwogera ko. Ana mwogera ko before. Mwana mulungi is this need to play the English language. Sicha yagala kuogera ku nsonge ezo nakoyo bwe simu nganda wange. Yali nze bunnyo nenje esonywa. So ebyo tubireke. Naye today I struggle. The last player I knew, I don't know bachali na muligi ya Uganda. Yali niba onomwana tumanyi mwana wa KCC eh mbadde ngina kugamba Alan Okero achali wo jali mu KCC emali eh aba najiye bali abako nasembo kumanya agenda ku pro bakoma he was so good na Samula banga agenda nakomawo Samula banga agenda ku national team ku advancing ayo but is such a good midfielder niba neguni yachali yo emokwe gwe twese gogobero mpira kwa Uganda emokwe achaza nyo mpira ompira kwa Uganda ekizibu kyokusoka okuba nacho gukwe kama ulire gago te gu profiling abasambi bago Tori manya kuba ebitu rwagaza zile mipira. Yes. Ouli ojimanyi tubera anu atumanyi sendi Ronaldo zafuna. Tuli wanu tumanyi tino mbapi yagenze mu Madrid. Yagenze Madrid. Ku 0 pounds. Free transfer agenda kuwewe sende wezi like the availability of information. Wane Uganda no marogambo kirabu twagala ku profilinga ku basambi. Kicho yagaza kirabu yafe. Bichi bichi muve anu banamauri obantu tamakati nafe ne tuberanga te tocha tegera bintu byabo bantu. Echo kubiri nze mu kino kino obelanga head of state ayogera statements wezityo I think wabirawo abala batakoze mulimu gwabwe twina ministry namba ya sports wadebaji integrating na ya education na itu ino kubanga Premier League yobali European Football Leagues ngo zona zono zigase Serie A La Liga Bundesliga French League 1 Portugal bayina Portuguese bichi awo wona wona tubeko just bituiga tubirete wano abasajja bali bakulaga nti wabiranga Premier League yokka yokka esaba zino it is their biggest export ndoza nga England nga UK kauta jeguzize nsi nga wolaba Hollywood America weguziza Hollywood nsi film ukiraba ne UK kuto mupiro ogo ne gutunde nsi yonna waliwo akaseera kamba kola poll that was 2003 nibakola poll ku bantu abasinga okwagalwa mu nsi David Beckham yali masoga Jesus ojukira yali caused a lot of controversy ninga abantu abasenga bamanyi Beckham babuza Jesus munseze endala because it was waliwe nsezi tawulanga ko kigambo Jesus ninga Beckham yatuka ni babukula mune film bend it like bend Beckham, it like Beckham yes. Ochitegeera kati abangereza bakode chintu chabwe ne kibera nti ekisokera ddala kigatta ku GDP ya UK city mpitirivu nnyo ze bajja mu broadcasting ze bajja mu sponsors ze bajja mu matches revenue ze bajja mu sign okusigning abazanyi bichi bichi zigenda etundu tundu ne liga it takes infrastructure and government willingness tuina company nyinyi nyo wano yes companies nyinyi ezobuyindi ziri wano ziri na ku tax holiday but I don't know why government ina take anti for you to be on a tax holiday get a sports club just supporting a financially be their shirt sponsor of ochitegera so like ne unya but tax holiday baba wazachi I think ebintu ngebyo na kirabu esamba terina sponsor kirabu terina chisa ante zayo sponsor na haja kubuza because sponsor omulaba tukuwa the tax holiday at least tandi kirabu ziwandu adowa yomusolo ekitone nnyo ziteke mu kirabu nti mutu mukundwe FC sponsored by Coca-Cola mukungwe ngoji olemedde ko kunye mukungwe ne mukungwe kali mukono United yes sponsored by company elimu kitundu Coca-Cola kuliko Rose Form mubani kuzirabe kuli ojiregera tumanye ndi omusambi omusala gwe weguli nogwa batendesi so government yes funa loan zibichi ziteke mwa bachai na watu zimbiro wa mebisawe bitandikirwako webale ekirala omanyi how many employment opportunities leagues is providing too much ngovude kubazanyi benyine nyini doctors nti aba kubazanyi benyine nyini osanga omuzanyi nga Marcus Rashford ba Saka ngafuna emitwalo gya 3 eja pound buli week sente zo ngataze zayo ventures endala mu real estate yes kaligenda mu balala ba pandits ba ni TVs biba we milimu bichi batunda merchandise mijozi it is like a multi billion industry federation ibyerimu bine byabayimbi wade nabyo bi employinga but the sports industry employs more because of the numbers
kakati mechanism sport jebeerawo kakati president Museveni ne ministries ekisoka bayino kufeedinga our president information yomtufu tufune willing ness ya government okubera ntino eteka sente mu sectors ezo ngagundu yakola kola mangundu yakola South Korea nokubera ntino eri wele sawa zino ntino webate eri mu first world countries no zirinanye wao bagamba katuteke sente na buli kimu bali bazita oba 3S na mulimu soka mulimu zalinganga satu wezit ninga soka yalimu I mean sports yalimu ili abakoledde ebintu bingi nnyo kakati nafe tuchitusa government ya president yobeka kuta mu 7 efeyo nnyo ku sekta eno kubanga egenda kube yamba ko kya manyi nnyo okujjawo pressure ya manyi eri mbavubuka avubuka abataina milimu abatakola chi this sports industry esolo gazizibwe kinene nnyo nebirange egenda kuyamba abana Uganda ebirundi mingi nnyo ukaseda kanunga tugenda kuchaza AFCON 2027 mu pamoja project eyo muri Tanzania ne Kenya ninge kisawe ekiriwo ekiri eligible kubera nga kisambirwa mu kiri kimu kyokka echa nambo na checha echa soka na chigana chigalwa na chonga cha kukubi wachi kopo nyo ngati tuna kuzimba bisabe bino bilala ya echa hoima echa watabina kubelanga bizindwe sasa I think ina kuba bigena simbwa sawa zino wachaliwo wabera question je government why now binaba bikaze no kala echo gachilia ulachi tetwa bizimba ruli lwachi tuzukuka kati ntino osubido mugenya agenda kujewo amanyi royoze royoze nyumba Luvurungo seza. Seza walu gap. Ino kupilangu ya bridging. Wa. President. Niyachila acheto ino kumugamba. Alikira wakuloza nyoko Afrika. Afrika integration. Think Uganda first. Hey. Kubakati abasajja abaline wada kiriza. Baja tu sangate fenga tulibubi. We can't compare ourselves to Kenya. We can't compare ourselves to Tanzania Egypt. Even now. Egypt. So before we integrate. Let's first develop us. Echafe. Let's think Uganda. Tubelenga tuina bargaining power. Ndiwe tugende edi. Twagalaje ndu yokwegata nayo laba UK yatuka negamba banai katubivemu. Brexit. Brexit. So let's first concentrate on us. Yes, but tulibubi badala. Tulibubi. Bolinga boli mu Burundi nkulaba obane sentence inanze sente. Abantu bajja kusekerera. Enyambala yange yokera ganti zilina sente. Mabagaga mwine enyambala. Wadeko na final channel. Be in the know, we out.